Check. Ebiseera bisinga abantu bagenda ne balowooza nti oba omulimu gw'okuvuga boda boda mwanattu bagukolera basajja bokka era omukazi talina kubeera nga avuga pikipiki so ng'ate nedda nazzikuno omukazi teyavuganga na ggaali naye nsi bwegenza ekyuka oboolyawo ku nsonga ez'enjawulo ze tugenda okubeera nga tutegeera abakazi kati eggaali bazivuga ne pikipiki bazivugira ddala we tubadde tuyitaayita ate ngenzo gituulako nga simanyi nti anvuga mwana wattu omukyala awedde emirimu naye ng'envuga gyagivuga Fugamu, ajifuza buvunanyizibwa ajifuga nga musajja mama erinnya lyo gwane Princess Amina watandika otyo omulimu guno ekirowoozo wakijjawo ekigamba nti katika ntandika omulimu gw'okuvuga boda boda obuzibu bwange okuva buto bwange nayagalanga nnyo challenge nga abantu we bagamba nti awo tekisoboka nga nebuuza lwaki bagamba tekisoboka baba kikola baatuukawo batya okukikola deni gwe ngambe nti tekisoboka era nze bwe nkikola nga ndi mukyala nvaako ki muli toswala okubeera nti otudde ku boda boda ng'omukyala oba omubbi agenda nabba taswala kati nze atudde ku boda akola ekikumi kyange nswala ki oba omubbi agenda nabba taswala kati nze olwo ali mu kunoonya ekikumi lwaki oswala oli mufumbo siri mufumbo olina abaana nina abaana Abaana bano bwe bakulaba ng'ove waka nga bo bamanyi balaba ababoda boda ebise ebisinga baba basajja bye babavuga kifaananyi ki kye bafuna gy'oli chance gye nnina embi nti bakyali bato tebannayawula tebannayawula kirungi na kibi bo kati bo bakera ku makya ne balaba mami afulumye nga bakugamba mami olunaku olulungi bwe ng'ogenda bo tebamanyi biki by'oyitamu balinga myaka emeka nina myaka esatu n'abalongo myaka esatu omulala myaka etaano Ndine nalongo patience princess ndine nalongo princess okulabikanga atuyisa mu mbeera eno omulimu guno gumazeemu bbanga ki ngo gwa boda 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 yo ndi mu 2 years but experience ya 20 years kati watandika okuvuga boda pikipiki ngo ine emyaka emeka pichi natandika jivuga nga ine emyaka 10 20 years of experience 2 years of the job jokolanga omuvuzi wa boda boda birungi kibi wafunye mulimu guno ebirungi byenfunye mu alhamdulillah nti sisulanjala era abana bango kuva tatawe bwe yande kulira tebasulanjala bali abanywa basoma mia gwe mulimu gwente jusa kempinzo kugamba omuntu ayinza okwebuuza nti omuwala omutanyirira bwoti tata w'abaana kiki obuzibu bwavaawa Mae ebyamaka bizibu naye obuzibu omusajja nti ye yansanga nkola by then ebiseera bye yanfuna nali wa security nga ndi mu bouncing kati ye bwe yalaba nti sisaanidde kola nfunye olubuto ntudde waka bwe natuule waka bwe yalaba nti sikyasobola kola n'alekera okumpa obuyambi abanga amanyi nti nkomye ye mu ndowooza ye bwe yali amanyi nti nkomye but obuzibu bwe nali nina famire gye nakuliramu tuli bakozi tuvudde buto nga mami ne dadi batuyigiriza okukola kati nze nga bwe nsaba ebintu nga tebampa nga kinnuma nsalo ne ngamba kanfulume nzireyo nkole ki nkole awo ensangira mukwano gwange nakonectinga ku mukyalo omuzungu ne bambuuza kiki enjagala okukola ne mbagamba njagala nnyo okulunda enkoko oba okuvuga boda kati omukyala nakonectinga mu kufuna boda ne mbanga nsasula mpola nesobola beza awo abaana bange tata waba onono akimanyi nti ovuga boda kati akimanyi akimanyi nti gwe mulimu gwange sina tabu na kumuvuga bati ate kati yeye yejjusa ate lwaki yandeka kuba ye yali amanyi bwanangoba ngenda kuluzinga
but na sigala nemera ko but right now bulantunulira alaba ndi fine ne yagala abana bange bulabala ko balabika bulungi kati ate muline chimwalirizo kunsiko kudda mikono je kwebale nyo kati mbanja garage nazala ko sijagama ntisizalanga ko nonya msajja kunzala nino muli alhamdulillah mukama ampadde nsobolo labirira abana bange ebisigade tujabira ba maso abachala banji emirimu nga gino balabange ejalejale jejitaba wesa kitibo obagamba ki nzens mbasasira nnyo kubana olusi mbasekerera sometimes kiva mu kwenyoma na kwagala bya bwerere manyi buliro yagala bya bwerere kabe musajja kabe muchala tekiri kubachala bokka buliro yagala bya bwerere babuliro banga tewegomba ku mutima go sometimes tekikuwa appetite kola kubaga obulambo baba manyira kuwa atwe batewegomba nze nina omuntu omu yangama nangama naye gwobona abonera ki baide nebiseera ebyo nga nakave w'omusajja nakola nganye emisana n'ekiro nga ndubirira nnyo nsobola okufuna wembeera wenkumira abaana bange bangobye sirina wakusula sirina kyakubaliisa okitegeera we nafuna piki nga nkola emisana n'ekiro omuntu omu yangamba musajja munyarwanda nangamba nti naye gwofaaki lwaki temubeera nga ffe n'obonaabona n'okola emisana n'ekiro naye sente tetuziraba nze ntudde nzuukuka kiro naye ngenda kuba tageti yange omulundi ogwo nsinge gwakola omwaka omulamba nanga era singa nze gwe nga nkolanga gwe singa buli mwezi ngula piki empya kintu ekyo kyennuma nnyo ne buli eno nkufuba nnyo kukikola mukeere ku makyana egombe alabe nga yasiba mbuliri nga yeebase nga ninawo kye musinga ekirooto kyo mu myaka nga 10 oba 5 ekirooto kyo mu myaka nga 10 oba 5 kuva kati Where are we? Nerabanga Superwoman. Yeah, tempizo kugamba. A temple langa njagala kubera celeb. Ngobulamu berenga kale mbere chokulabirako eri abalala mu gwanga. Kuba kiroto kyangu kisinga njagala nnyo kuyamba abantu abatalina mwasirizi. Era nyumirwa nnyo bulamu bwange okubeerawo nga nyamba omuntu atalina muyamba. Kye kisinga okunkozesa ennyo era nsanyo Mukama ansobozese. Sobola okuteeka foundation erabirira abantu abateesobola. Omulimu guno buzibu ki bw'osinga okugusangamu ng'omukyala nti ebise ebisinga ba boda kumpi 99% basajja. Obuzibu naye nze ndaba challenge ezisinga zezimu ezinyiga abasajja n'abakyala lwakuba nti ffe abakyala we tufunira favor sometimes omusirikale bw'aba akutte ku kkubo takutulugunya nga musajja era ayinza okukwata olusi oba oyambala jaketi ayinza obutakutegeera. Bati bw'ogivaako n'oyogera naye ng'omuntu n'akubuuza oli mukyala konze naga naye olulala tokola bwoti naye kwata ogenda onoonyeza abaana amata ekitegeera ye feva gye tulina ffe ng'abakyala bambeera ne bazanya aba traffic ku makubo tebatutulugunya nnyo abakyala bano oyinayo bakyala banno b'olabye mu mulimu guno aba nga bagukola oba gwe weka mu kibuga muno gw'otambula kubanga ku stage wenzi gye olyangambye nti oyo bwaba tannavaawo tetukola Awe aba kulimbye naye nga abakyala kati tuligenda mu 100. Ya round here Kampala woka but nga branch tuline jinja waliwo gulu branch nyingi. Mwine ekibiina ekibagatta nga abakyala bavuga boda. Ya. Tuline ekibiina ekitugatta era ekibiina ekye founder wakyo mukyala muzungu bamuyita Madam Lily. Madam Lily mukyala muzungu eyafuwaninga w'ekibiina ekyo bakiyita Women Boda Boda Association. Ekitwala kibiina ekitwala abakyala era kyeya waffe essaawa zino bamuyita datifa lwakuba tali wali Dubai. Nga tuteekateeka okukuza olunaku lw'abakyala olimu kamera kiki gavumenti ky'ogigamba oba ekuliro abakyala kwegamba mulanga kigwa okubira gavumenti ne bwaba Pulezidenti Museveni ng'akulaba oba Ssaabaminisita Robinah Nabbanja mukyala oba Vice President Major Jessica Alupo naye mukyala. Nze kyenaali basabye okunyigiriza kwe tulina ffe ng'abakyala mu boda toluusi piki tuzina nayisi zaffe za alone kati ate oluusi tuba tulina abaana be tulabirira ng'abasinga tuli ba single mothers kati ng'ate oluusi akasente k'ofunamu weetaaga osasule piki osasule ennyumba owerereko abaana but singa basobola okutufunirayo mbasaba batufunireyo akantu konna ke tusobola okwekwasizaako nti ni keesi ne bwe mba nkedde ku makya nga nfunye accident oba nfunye obuzibu ne mala ennaku nga sikola famire yange esobola osigala nga ekola ki ng'ebeerawo kuba ekyamazima tukola mmere ya leero
ngabwe nzira bangenda kera ku macha nkole mitwaalo ebiri piki yetaagisa omutwaalo kati nobala abaana okulya ne school fees ne rent nobanga tolina kyo savinga ekitegeere kati nensaba we babanga basobola tuyamba like ne batufunirayo b'ekibiina obwa business gye tusobola okututeerawo nga bo ne batugamba nti kati mumanyi abakyala tubawadde entandikwa yino mutandikire wano musobole okufunangamu engeri singa obanga ofunye obuzibu nomala ennaku nga totudde osobola okubeerawo n'abaana bo ne babeerawo. Kati eno piki wakagivuga bbanga ki era wakagisasulako kwenkana ki? Eno piki nakagivuga omwaka era ebulayo mwaka. Yeah. Kakati singa tata w'abaana esawa zina akulaba oli yaddeko kusinza bwe yakuleka singa akusanga n'agamba nti princess wange tuddemu tutandikire we twakoma tukuza abaana okkiriza oba ne? Sikiriza. Sikiriza. Era mpulira sagala kirowooze nako. Kuba mutima mulingambe bw'aba kirowoozako nakera ku makyangambe nti princess njagala okomewo ewaka. Mba njagala aliyewo emmere akute yeebake. Agenda ozuka ku makya ng'omukuto gumususeeko nga takyabijjukira. Dwaki? Kukyeyampisaamu simwagaliza bibi but saagala kuddamu kubeera na connection yeri beyond nze naye nga asaagala. Wendi mpulira ndi fine. Era we nsabira Mukama gwantegekedde owange. Amundetera olunaku lwonna muli nze naye nga sooyo. Princess Amina abasinga bampita Rasta. Nalongo Princess Amina abasinga gwe bayita Rasta, Rasta woman. Agambye agala kubeera super ready gye bujjako mu maaso awo. Mumi ayina ekiroto mu myaka ngeta mu myaka 10 ayagala kubeera celebrity naye nga ayisewa. Bingi nnyo byakugambye byayagala okubeera kukola foundation okuyamba batayina mwasirizi n'abalala bangi nnyo abagwa mu kkowero. Kati gwe omukyala atudda waka. Olinda mmere ya leero, olinda kameza ka mwami lwata kalese ne mbeera mu nzikiza amafuta kubanga tewali kibiriti bw'otunuulira super lady Amina Princess Nalongo ayina abaana basatu balamba ye maama ye taata ofunamu kya kuyiga ki? Kabuye Israel BTM TV Community Report.